Nze musanvu emmere y'omwoyo go programu mwangu sitawanika balamusiza mwena mu linnya lya Mukama waffe Yesu ali amagobega w'omuzinda lunaku olwaleero amanya nze Gina era nga ngenda batwalira ddala paka ssaawa zibeera 9 lunaku lwakuna ate nga yes ennaku z'omwezi zo ziri 26 omwezi ogw'omwenda omwaka 2019 yonna gye muli tubagamba nti mutuule mukkalire ate muwulire obulungi bwa Mukama waffe Yesu byakola byeyakola ate byakyakola n'olunaku olwaleero. Tulina omwanguzi waffe olunaku olwaleero era nga yatuuse dda abeere ate nga alututotolera. Oli otya mukwano? Kindi nyabo kama yebaziwe nyabo. Amina nyabo gyebaliko kale nyabo gyebaliko nyabo nkale atulamusako yaani amanya gange nse Babirye Benita bulongo enyabo. Bino bijja kunyuma ebyabalongo bino bibaamu emboozi empanvu. Benita oli otya? Ndi bulungi nyabo. Ali atya gyali gyebali era gyebali bakola ki obalese bakola ki? Balungi nyabo. Weewaawo batulamusiseeko. Abooluganda Mukama yebaziwe. Amanya gange nze Babirye Benita nviiridde ekitebi wano kumpi. Weewaawo Benita byali bitya? Nsalibwa Bukatuube Mayuge District. Bukatuube Mayuge District Busoga. Tata wange bamuyita Andrew Ntambi. Mama wange bamuyita Kasubo Mariam. Okay. Bonna balamu. Amina. Nzalibwa mu family y'abaana abangi nnyo naye mama wange kati yaliwo ng'omukyalo omukulu. Okay. Natandika okutegeera ng'abazadde bange bonna mbeera nabo. Okay. Mama tuli bana 8. Nze second last born. Gweka baby akawala akasembayo ba nakadako kawala. Mulezi. Gwe kasukali akasembayo. Enyabo. Natandika okukula ewaffe nga nyimba mu kereziya naye nga ate ni waka tulina wesabo. Olimba mu kereziya? Naye ate nga neka mu pithiri nga nyimba mu kereziya naye nga ni waka tulina wesabo. Nga neryo oyimba? Nga nyimba. Oyimba wabiri? Eyo nalizi nga nze omuntu nali saabyagala. Nakula nga nze ntandika okutegeera nga nze nina sepiki yange nga nina essowaani yange nga buli kimu kiba kyange. Lwaki? Kati nakula sirya byennyanja. Ekintu kyonna ekiva mu nnyanja nga sikirya. Nga baŋŋamba nti bwe mbirya omubiri gwange like gwiwa lashes emizimu ginyiiga kuba nakula ndi muwonge nga bampongayo nga nina okusamirira famire yewaffe. Ng'ate oli mulongo? Ng'ate nga ndi mulongo. Kati bwentyo bwe nakula mama wange naye bwe yanzaala ne bamugamba taddamu kulya byennyanja. Mama wange yene leero tabirya tulya kintu kyonna kiva mu nnyanja. Yadde mukene tamulya wadde sepiki efumbye tagiriiramu. Nange nali sigiriiramu. Tagendako mu hoteeri? Mu hoteeri tojja kumanya gye bafumbyemu oba tebafumbidde mu byennyanja. Genda maaso. Twakula bwe tutyo. Twakula waka waliwo ssente. Tata wange yalina ku ssente era mu biro ebyo ng'omubuuliza jjinja ne bakutwala. Twalinako sita nnyingi. Twalina amata agaleeta ebyennyanja ewaka. Twakula n'abaana bangi abatalina gye babeera ewaffe ewaka. Kati tata wange buli lwe yagulanga oba eryatta eppya nga balitwala okugenda okucelebratinga ku nnyanja nga banteekamu ne bantwala. Ndowooza nze naliko empewo ziri nga zirina okusanyuka. Kati lumu baaligula ne bandeka ku lukalu lyato ne lizikirira wansi mu nnyanja nga tuli eno ku lukalu naye nga tulirengera ne bamalamu essaawa nga 3. Ennyanja bagiyita Lwanika era eyo Mayuge ewaffe.
ne balwirawo ddala yingini ng'ezikidde kati ne bafuna ate ddala ne banteekamu ne bantwala ne bantuuzaamu naye nali muto nze nga just mbirabanga kusanyuka. Sooka oleke babiri bwe baakutwala eryato ne libbulukuka lyali lizikidde nga liri awo kungulu lizikidde we bantuuzaamu ne banteeka mudala ne bantwala liri ne lyaka ne bakomawo ku lukalu olwakutuuzaamu boodi genda maaso bwentyo nenzija nga nkula nga nsoma ewaffe eyo essomero baliyita Nabo primary school nesomako nasoma paka P7 yawe namalira P7 naye nga ndi mu bulamu kati mama yanyumiza nangamba nti lunaku lumu oba omuntu omu yankwatako ng'alidde ebyennyanja nti nenkaaba omusaayi munenkaaba omusaayi era abantu ab'okwo ku kyalo kyaffe ab'edda nga bagamba oyo omwana yakola ekyafaayo yakaaba amaziga nga musaayi oba byali bituufu nze simanyi naye nga babyogeranga kakati nenkula bwento ne bantwalako ewa ssenga wange ssenga wange teyazaala mwana nankuza yali mukambwe nnyo ng'akuba buli nkovu gye nina ssenga yankubanga. Lwaki bakutwala ewa ssenga ng'ate oliko ebintu byo? Wadde naliko ebyo ebintu naye nalina ne rejection. Kati bangamba mama yayagala nnyo okujjamu olubuto lwange ne lugaana ne lugaanira ddala ne lugaana ovaamu. Sooka oleke babiri wazaalibwa oli mulongo? Saali mulongo. Baatuzaala olunaku lumu abalongo babiri omu n'abuuka kati ze ne banzibulamu oli babiri naye nze saali mulongo n'ate ne basiba ebibbo ebyabalongo. Sooka oleke babiri tutambule mpola akadde tukyakalina kangi. Wazaalibwa nga toli mulongo ne bazaalawo omuntu omulala? Ne babazaala babiri. Abaana batuzaala lunaku lumu abaana basatu mutata wange. Baali balongo mu mukyalo omulala. Taata yalina abakyala babiri nga balina embuto? Nedda abakyala bangi naye ababuto balabika baali babiri. Kwegamba baali babiri maama wo n'omukyala omulala. Kakati ku olwo omukyala oli naye n'azaala abalongo, ye yazaala balongo maama wo n'azaala omwana omu naye kakati ekyabaawo nti oli abalongo booli omu bwe yabuuka babiri gwe owamujja we ne bakutuuma babiri. Oli yali ye Kato n'abeerawo bannakato? Waali Kato genda maaso. Kati ne basiba ne byabalongo jjukira oli mukazi yali wa wabweru ne babiwa maama wange. Kati ne banfe ddala omulongo baddira ebintu ebitali bya maama ne babimuwa. Bakufuulidde ddala omulongo bakuwonze ng'omulongo? Ne bafulumya n'abalongo nga bafulumya nze atali mulongo. Ebyo obonabo obusibe ne bubeeraawo ne leero gyebiri ebyo ebintu. Kati nze bwentyo nenkula mama wange yayagala okuzijja mu mbulu tata wange amuga ntomujjamu n'alemerako n'ayagala luvemu ne lugaana nange ne neekwata ku nabaana. Nogaa nina okujja okujulira Yesu. Ne olubuto ne lugaaniramu nanzaala. Teyanjagala nnyo bona tekuli yanjagala nnyo. Lwaki yali ayagala otujjamu? Mama wange mukyala mukulu ddala simunenya kati ffe tulinga nnyongeza kuba alina abazzukulu abansinga kati alabika yali akooye nayagala awummule tinayagala nzijjemu ne lugaana. Kababire ngagamba olimba Benita n'agamba olimba nzijja nenzaalibwa bwentyo kati senga waffe oli mama wange yali amwagala nnyo kati bwe yanzaala nampaayo senga nankuza naye nga mukambwe ng'akuba senga yankubanga naye ne bamala ne banzijayo n'ebyo byali biwanvu ne bankomyawo ewaka kati nkomawo ewaka ndoza nali mukyakusatu. Kati baganda bange nga bagamba bakuzeeyo ewammwe ne mbabuze ewaffe ewa bangamba eri gy'obadde obeera bwentyo nga baganda bange tebanjagala era ne gye buli eno bulokole buno naye nga nze nange simanyi waabwe sikyala kuba bankuzabe batyo nga sikyala sigenda mu bantu nga mbeera waabwe ewaka. Kati ne baganda bange bezaalibwa nabo ddala simanyi waabwe sikyalangayo kusimanyi na miryango gyabwe bwentyo bwe nakula. Bali abamama omulala oba bebaffe ddala
mama obazaala mamange bazaala balina maka gaabwe oba musenkana mu maka g'abazadde balina amaka gaabwe era ng'abantu okay. naye nga togendayo nali sikyala ng'omuntu ate nga nalina entondo nga bwonvumaye nonangira siddawo oba omugaddewo oyo mba mutadde tusisinkana obawa nenkubuzaako neŋŋenda nenkula bwentyo kati ewaffe bwe natuuka mu kyokutaano twalina muganda waffe omukulu yafa ng'ate ye yaliko empewo enkulu ng'asamira muganda waffe yali abeera Jjinja kati najjanga ewaka nga emizimu gimwogererako bannange nga ayinza okuva Ejjinja baali bagagganye naye ng'ayinza okuva Ejjinja najja ewaka emizimu nejyogera negimwogererako nze nno nga ntya emizimu nga bagamba balabye emisota nze nga mbitya nga bannange bino ebintu agimwogererako bikyolo ebya famire gundi aloga gundi empewo simanyi teziteredde biki baagala baziyita bati okusamira bazitereeze kati netugenda ngaeyo ekiggwa ekikulu kibeereyo bayitayo namayingo akalo bakayita bulamba kati ne bagenda eyo netugenda buno ne baleeta omusamize nga bagenda zitereeza kati bwe baleeta omusamize kati tulina step mamu waffe oli nga naye agamba empewo zimuliko naye alabika yali nga alimba kati n'akwata esaasi y'abasamize n'agikuba wansi neyatika nali muto ndowooza nali mukyakuna kati ensaasi bwe yatika ne bagamba nti okugiyoolawo baleete ente ennamba yabula famire ya ente yagibula nga lwaki egibula ate nga sente zaaliwo anti kati bagamba nti bagenda bitereeza olwo sister ffe oliwe yajjira Rose yafa sisobola butamwogerako linnya lye kati ne basonda sente nnyingi nnyo abafamire ne bakuŋŋaana bangi nnyo ne tugenda eyo eBulamba okusamira naye ng'abaana abato ffe twagendanga kunyumirwa mizimu ne gikwata abantu eBulamba ate no mu Buganda no namayingo kyalo kiri eyo namayingo ffe tuli baganda naye twakulira eri Busoga twakulira Busoga nze mbadde manyi muli oli Musoga era mumpimpi tuli Basoga kuba gye tuzaaliddwa naye nga naturally tuli baganda amanya tulina ga Kiganda bazaddewo basengeeri tata jjajjaffe yasengeeri kati ne bagamba ne basamira ne bigaana kati awo sente ne zitandika okubibwa kati ne baga yalina amamotoka ne gaggwawo amaato ne gabulanga ku nnyanja ne bagamba gabuze ne batandika otambula mu basamize bagenda wano eyo simanyi ensaasi nga buli ngetandika okubagamba yattanga abantu nga bagamba egenda kutta abantu ebintu bwe bityo naye nga sente zamala ne zibulira ddala naye effe sente ne ziggwawo ewaka ne ziggwerawo ddala ne bwe tutyo obulamu ne butambulawo butyo famire ne zikyankalana sente nga ziggwereddewo ddala tata waffe yali omugagga sente ne ziggwerawo ddala kati awo nze ne abalokole bajjayo ku kyalo edda nendokoka naye baali balokole ba Nuwa oyo yabeeranga Jjinja eyo nga gwe basinza olwo oli mu class ki nali mu P5 nzalibwa 86 nali mu P5 kati awo ne Nuwa ne bajja ne tulokoka nze ne muganda wange gwenzirako tulokoka kati bwe twalokoka amawulire ne gatambula ne gagenda Ejjinja oli mukulu waffe ne bagamba twalokose najja ewaka n'agamba abalokose bonna bagenda vaawo wano kati ye vise n'abivaamu gwenzirako kati nze ne ngamba nze nja kuba mulokole naye olwamala ne tubiva nange ne mbivaamu nga bagamba ate tusinza muntu ate Nuwa yamala n'afa ebintu bwe bito ne mbivaamu ne nsigala ku kereziya yaffe enkadde nga gye nsabira bwentyo nenkula n'obubwongo obwo nenzijanga nkula ngira nga sirya byennyanja ebintu bwe bityo obulamu ne bunga bwakula fubana mama affe yalina otusomesa yalina ofumba omwenge wala gyoyo atusomese yasomesa brother wange omukulu n'atuuka mu siniya 4 n'amugamba gwe tuula n'asomesa vise
nenkola P7 nenjoininga Tauhid nayo liri eyo waffe nengenda musinia 1 nengenda musinia 2 bwento nenga obuwonge bujja buntambulirako nga bulaga bubonero ki omuntu ayinza okuba ali eyo nga naye abulina naye nga agamba biri nno mu bino nga bukutambulirako biki bye walabanga okugamba nti wali muwonge. Ekisooka nti nze nalootanga nga ndoota ekintu nekibeerawo naye nga siri mulokole kati nga nsobola okulootako ekintu oba gundi nga agenda funa ekizibu nemulaba oba nendoota omuntu nga tuludde omulaba netumulaba ebintu webityo kati awo emizimu giri bwe gyakyankalana tatanga alina ente 25 25 naye nga bazitwalayo nga zifiira eyo mutale n'omusota gwagirumye ebintu nebijja nga biggwawo webityo kati ne bagamba nti tugule embuzi sokoleke kankuzeeko emabega bali bwe babulwa ente eri kyekyadirira anti nebikyankala sente buli obulamu nebukyankala n'abalina sente nezigenda ente eremweddwa okusaddakibwa ensaase ensumbi eyatise ensaase eyatise kati awo obulamu ne bwononekera ddala ewaffe sente ezaaliwo nezigenda nga zigwawo amaato ne gabbira no gagendanga bugenzi erimu lye basembayo okulaba bagamba lyatambulira kunyanja paka Kenya nga liryevuga lyokka bagamba nga ligenda nampewo bwerityo ne balikwatira eyo Kenya kubanga awo kumpi kati ne balikomyawo naye era obulamu tebwaddamu bwatyo n'agenda nga tatafa gwa musente kuba waali sente nga zigenda zigwawo kati ne bagamba nga tugule embuzi obulamu mama obatandise ogenda mu basamize bwe bagulanga embuzi nga bagisanga ye obanga eyinza okwesuula wansi yokka neyetuga kati bagenda okugamba mu kisale nga teri mu litondo ly'omusaayi nga teri mu wadde omusaayi nga kyaginywedde ne bagamba tugule endiga twagula ebintu bingi naye nga tunoonya bulamu naye nga obulamu tebutereera nensoma nentuuka mu siniya 2 twalina muganda waffe wakanga mulwadde yali alwala obulwadde bwa siriimu yali mama waffe yakuza abaana bangi abataata era ne bwe balwala nga bakomawo n'abajjanjaba kati oyo muganda waffe yaliwaawo siriimu oli owedda nga amuluma kati nga beera atugamba banange nono siriimu aluma temwendanga siriimu ono aluma mumulabanga yeebikkula naye nga bannanga alinga sekeritoni wali eri yamusabira okusaala ez'okufa n'agaana kati bali ne batyo osulanga neyinzi nga nsula naye nga sinalokoka nga tateekako Radio Maria esaala y'okufa naye nga tafa bambi yatuuka n'afa bambi yali tazadde ku mwana kati musiniya 2 nze neŋŋamba nalisaaga eddala kyalo neŋŋamba nja kujja e Kampala nze nenzija nalinawo awo akalinzi ku kyalo bavanga Kampala babeeranga eno Kampala ne bajja ku kyalo eyo kati nze naye nze saayagala mulinzi nayagala kujja Kampala kuba nze nali njagala nnyo Kampala obulamu bwange nanga situukangayo ate nga n'abaliyo tebatuleeta nenzija e Kampala netutuukira twali tubeera Kalere nesangayo tatange omulala yaliyo tatange omuto alinayo omukyala we netubeera eyo we nabeerako ewuwe ne bampi naye nga lumu emu natukoowa nga netuddayo nze naye asidda mu kyalo nitandika oyiya obulamu mu Kampala omukyala yaŋŋamba ntunde nga lumonde awo ku Kalere nga akeera sikyasoma olwo ng'akeera nansuubulira lumonde nemutunda lumonde omubisi ku Kalere nemutunda mukate nali mwana muto naye nga njogera nentunda lumu nga nsobola otunda ensaawa 2 nga njogera nnyo nemutunda naye nga mpa nusu 3 naye nga bannakati abo mukyala mulala naŋŋamba singa nkusuubulira lumonde osobola kubanga oyo mukyala weeyo ku kyalo kyaffe naye ku kyalo ekiddako kati omukyala nambuuza osobola okuggirira lumonde nantundiranga okusuubulira nemugamba nsobola okutundiranga lumonde
naye nakolaki naye natandika okumusuubulira nempulira nga mbikooye nembivaamu bonna nga bampa nusu 3 ngamba kambiveemu ebyo endoza yali 2 yali 2 5 nizala first born wange 5 bwenzirako mukyalo bwenkomawo ng'obulamu bwakulafuubana tolina kyokwatako nekinywera obulamu bwe waffe wabula bwonga bwakulafuubana nzaala oyo omwana asooka saalwayo eyo nze saafumbirwayo nze nayagala kujja Kampala nentulanga n'abawala mu mikwano gyange bwentyo ngenda mukyalo ene Kampala malayo mwezi mukyalo malayo ene Kampala malayo wiki mukyalo ne malayo mwezi tata omwana oli teyanguba naye nali saagalayo kuba nali simwagala nze najja Kampala kuyiya bulamu ate nanyamba nandeeta Kampala kati nali nebaserumu nindoota omwami oyo yali akolera Wandegeya nemuloota ne stage gye yali akolerako kati enkeera olwo nalina omuntu gwe nali nkolera mu dduuka awo ku Kaleerwe olwo ebyakatale mbivuddemu nambuza oyagala kukola ki nemugamba njagala kuyiga nviiri nantwala ebwayisa ku Kamalimali nasasulira kati nga nina okutambula okuva Kaleerwe paka wali ku Kamalimali kati mba ngenda naye ndaba omuntu gwe naloose nendaba omwami baaliko babiri ku piki mwami nankwana nemugamba naye nga nakuloose nti nange ewaffe bakuŋŋambye wangi nemugamba neyakugambye nangamba ojja kubitya batugambye otya nnyo nemubulira netwogeramu awo nebanvugako nebantuusa gye nali misana nantwala wali we nali nkolera kati najjanga nandabako nafuuka mukwano gwange kuba nti nali nkooyo okunsuza nengenda nga mbeera naye yali asula akanyanya nembeera naye mutandiza omukwano ogwo naye yali musajja mukulu nasinga era nga amanyi ogamba kanyina zakato kati awo kanyina zatenga katakula anti kati nga kata nali muto wange nali mutate ye yali mukulu in fact ndoza nga singera emyaka nga oba mmeka gyali mingiko 10+ eyo kati nangamba kati lumu nibajja ne baganda be nasimulula ensawo nga mulimu embogo wadde feri akabaali basamira naye embogo nali siziraba nnyo olwo omuzaddemu omwana sina muzaalamu mwana ndina oli omwana wange kati awo netubeera awo nenfuna olubuto nangamba njagala kutwalako ewaffe nemugamba oyagala kuntwalako ewammwe koyeye nantwala eyo ebugerere ewaabwe ngenda otuuka eri nga banaye waliyo amasabo amanene jjukira nti nali muwonge kati nga obuwonge buli bunkonectinga era kuba nti abanfaanana nze kye nali simanyi ebyo byonna nabimanya nzize wano kati nantwala eyo banaye nga basamira nebeevulunga nebagwa ngamba famire nga bonna basamira olwo olinga myaka emeka oyingidde 2 oba nga oli awo nalimu 2 awo nalimu 2 endowooza nalimu 2 ng'obitegeera bulungi mbitegeera naye nga sibyagalangako obulamu bwange bwonna nga mano bano abeevulungula era nze nga biseera byimpact yali ebeerako kati nze nga era ntega impact kati bwe twava eyo nze nagenda butereevu mu ndeeba nendokoka kati bwe ndokoka omwami n'atabuka nangamba jjajja Kiwanuka yagambye olokoka otya ffe tetubeera n'abalokole nemugamba nze nange ebyo ebintu nkola ki mbitya sisobola nze mbitiira ddala obulamu netubeeraawo nga bulamu bwakusika muguwa angaana ogenda ku kyaki nagamba ajja kujja agambe musumba nti muno mulimu endiga etaliyo nangamba
98 katonyeze 7 katujja ku lwendo lw'amazzi. Emmere y'omwoyo gwo.